Amaje wamu ne polisi byebikedde okwebungulula Popo Hotel okusobola okubalemesa. Omuntu yenna buli gwe balabako nga bamugoba wadde ebweru wonna batandise okugenda nga batugobawo batugaba muve wano omukolo teguliiwo ne batugaba waliwo order from above niye tebajogera wajeva. Bano balumiriza minister wa ssemateeka n'essiga eddamuzi era president wa Democratic Party Norbert Mao okuba emabegawo okulemesa olukungaana lwabwe. Era lwaggwa mirembe ne wandibadde ngaera omuntu y'omu mwami Norbert Mao ne bawolole be bagezaako nnyo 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 okulaba nti olukiiko olwo balutaataaganya. Era ng'agamba nti bwembanga ndi minister mu gavumenti yenu siyinza kumalibwamu kitiibwa okulaba nti waliwo n'abambadde green n'abalowooza nti nga bademokrat nga batudde wali nga nze sikimanyiiko. Oluvannyuma basisinkanye bannamawulire wali ku Speak Hotel mu Kampala ne babaako bye babategeeza. Waliwo abantu abamu oluusi ababaddemu mu opposition nga tulooza ku opposition naye ne bagenda ne bafuuka fake opposition kati ate abo abafuuka fake be basindikanga advance party okujja okulumba real opposition olutalo lusooke lubumbujjaawo nga temunatuuka ku muntu yennyini gwe mwagala okulwagisa. Olwogera ebituufu n'olwogera ebitali bituufu ne poliisi nayo yeetaaga okutunuulira abo abavaamu ebirowoozo bino ani ayogera ebituufu n'atayogera bituufu naye omuntu omu abataataaganya abajja ku mulamwa command eva waggulu mu state house eyo yeri abantu abatya UID alumunayi. Mu kwogerako n'ababadde bawomye omutwe mu lukungaana luno bategeezezza nti minisita wa ssemateeka n'essiga eddamuzi Norbert Mao yalemesezza olukungaana lwabwe okugenda maaso. Mao kibuze kyamulema era ensonga lwaki Afrikana yali nakati kyamulemye okutuuka okuyita mu kiro n'otulwetwamubuze agezaako okulaba nti ateeka buli muntu ku pressure byamulemye mu kabineti okubiyisa kabineti eveeyo nedowooza erigamba lyabwe tetujja kukola ki byamulemye okubiyisa mu ministry ye ne colleague ministries byamulemye okubiyisa ku police headquarters ate paka lwagenze alumba abapoliisi abeerubaga n'abayiso n'abaati okubagamba nti bannange nsaba munyambe kino tekibeerawo. Bano bagamba nti poliisi yali ebawadde olukusa okugenda mu maaso n'olukungaana luno nti wabula beewuunyiza nnyo okulaba ng'ate poliisi y'emu ebagobaganya. IGP talina mutawaana na mukolo era confusion yenu emukoze bubi nagamba nti nze mbivuddemu. Abalala nabo onaebwamabike yatuula nabo n'ebiwandiiko tubirina ng'era bamanyi bulungi nti twasobola okukola omukolo Hotel Africana ne gubeera successful n'wabulawo n'emiroboli naye ng'ate beewuunya uncoordinated movement of troops yeziva. Bano ababadde ab'ennyamivu balabudde Mao nti ave ku UID nti kuba UID tekolera kibiina kya Democratic Party. Mao si ye institution za Uganda oteekwa kubanga omutindo gw'obukulembeze ogusizza ku kivubi okutuuka okubeera ng'olowooza nti waliyo omuntu omu asobola okujja n'overturning institution kyekoze ki kyegambye naye bw'abanga y'omu ku abo tumugamba ajje mu foramu eno eya Union of the UID alumni mu platform wenu yagenda okusisinkanya ba brain power banne. Bano bategeezezza ng'enkungaana zaabwe bwe bagenda okuzitwala maaso nga ne luno olusaziddwamu bagenda kuddamu balutegeke buto. Tujja kuorganizinga omukolo omulala kubanga bw'obanga olinnye ku mutwe gw'omusota ate tojjako kigere kubanga bw'ojjako ekigere gusumatukate ne gujja ne gukuba ojja. Naye ku kino tugenda kulwana okulaba ng'eggwanga lifuna debate eno mu mbeera zonna era Masaka nga 22 February tugenda naye na guno bannaffe gwe basse mu lugezigezi katukwaziye saa 8 kitundu gwe basse mu lugezigezi tugenda kulaba nti guddamu. Tegeezezza nga bwe beevumbye akafubo n'omuduumizi wa poliisi n'abeetondera olw'ebyo ebituuseewo n'abasuubiza okunoonyereza kwani abadde emabega w'okulemesa olukungaana lwabwe. Kale no mu ngeri eyo basazeewo okubeera n'olukiiko olw'okwezza emitima bo bennyini bennyini bategeere confusion we yakoze ki we yavudde. Kyendowooza betwogedde nabo si bakuusa kubanga oyogera n'omuntu psychologically n'omanya kikyayogera kimuva ku mutima naye bimusobedde n'olwekyo baagala okweyonja.